Omukazi gwafunyisa olubuto meza yabirese wano video wedde nakulese weda ngono yakula kakati saza alibanga ndi mulokole pengi saza alibanga ndi mulokole oya gwafunyisa olubuto no muisabu ng'omuntu omulala yenna siri malayika mwana njagadde nnyo ekyo kwate okikkiriza mwana oba yali nsobi yabaawo njagadde nnyo mwana exactly that's it. I was not born salo kukanga nzaliddwa nga ndi mulokole. Wamuyisa bubi. Actually naisibwa bubi because naisibwa bubi. Penge ndi mulokole ndeka. Kati nesi nabakulokoka. Ninakiriza Yesu. Tuise mu biseera ebyo okonkazi meza ya kyensibeko kibategeeza era jakiremerako kakimenyemenye mwana kwali uyo kwali araba jukira mu politics nalimu byobufuzi nalimu politics ate mu bintu byo politics mbera mobilization tambula deri okole fujjo ogwa mu nsobi sawa yonna iyo nsobi negigwamu nenchikiriza. Era nzi negambye abantu nti ye omwana yazaalibwa sikyasobola kumuzaayo nze kyenjagala ye mwana wange era namufunye omwana nze mulina pastor mpola akujubisa ku live video baziraba omwana tukaza kyati omulina ekisookera ddala kimenya amateeka omwana wa 13 years okumulaga mu kamera ekyo ndowooza okimanyi Tiramulaga ku TV bamublaringa. Is that right? Kakati. Uganda. Oh yes. Era naba Uganda tuogere boba kubira kubajja kubulya nti they wrote to me and they apologized. Bambe by apologizing. Tikyaba de kirungi. Omwana ali mu nyumba yo as I speak. Yes sebo. Ali wange. Mukusindikire uwo kubanga kyangu nnyo okumufunira visa sikizibu okumufuna muri kulitire uwo mutandike mubeyuke ekyo kyangu wali awoli wakati sawa zino mwana yebase sawa zino nenga wali mu nyumba yebase bambi yebase mwali ate lwaki manni mwana wange era ayagala omwana okusinga kitaawe aba yagala kumulya bwe weyogera omuntu bwatandika okwagala okulya omwana okumwagala ennyo okumubibiisa okusinga abamusezi aba yakumulya kati waliwo abasezi abali kuno ng'abasezi bali okwo naye nga bali oku batudde batunula naye kazire ku kigambo kiri nze Bobi Wine respectinga sina buzibu simuvoola ate ne President Museveni ye mwagalako kintu kimu ndi w'amaanyi byakola by'amaanyi ate yalina ettooke nze siwagira batalina ttooke mpagira balina ttooke siwagira batalina ttooke bw'obanga okyakaaba Mondo amayese genda bikukugoza oli muganda wange kwagala nnyo era bikubuuza bino siri mu story ezo abalala bijjawo ne bayita eno neze era bikubuuza oli muganda ne Mondo gankubuulire era kankubuuze uyo gulikisa gaye mbayagala mutabani wange mwagala Sweden uyu abantu bali abagala mwana gulikisa para Sweden kankubuuze ekibuuzo kyo gulikisa omumanyi yagala ali Uganda Segirinya talina abaana Uganda simanyi mumbulidde simanyi zemanyi bya Segirinya ne gulikisa talina abaana Uganda Segirinya ndo simanyi bayina bayawukana nti talina mwana Uganda Segirinya alina akola kye Uganda wachagala twala wotatola Segirinya amwagadde agamba li cute asobola Segirinya mu autofeo lindako gwe but naye ntandaalo bannange eyina gyetutwala anfe ku ntandaalo nze ŋŋenze bannange biyigisiza bayi